Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe emikono gyaffe abalungi abatuuliriza. Tubaaniriza mu kaseera akalungi aka programu emisingi. Emisingi abatuuse waka erinnya lya Mukama lyebazibwe abakyali mu makubo jaamu alinga jaamu weebuuza ne gyafubutuse n'akutabula naye nzikiriza nga mujja kutuuka. Mwebala okubanga mutambula temuteŋŋana na Salt abagituningidde mu motoka zammwe abagituninze ku masimu gammwe nga oyambadde earpieces zo naye ng'ogamba nteeka okutambula nga mpuliriza omunnyo. Abali mu Kampala, abali mu Eastern, abali mu Western ne Northern, mwebale okubeera ku Salt Media border to border. Mwebale abatumbula TV eno ne mugiteeka waggulu ddala. Baneba ne basobola okubanga bawulira abatumbula Salt FM oba Salt TV. Ate mwebale abali ku Salt Media app emitala w'amayanja abagiteekako n'ogizigirira n'omulala ng'ate ddala kuliko obujulizi. Yes, ng'ofuniddeko obujulizi bwo ate nga ne guwalagirira naye afuniddeko obujulizi bwo. Mwongere okugibunyisa. Salt Media ffemu nnyo tubalamusiza twebaza Katonda abakuumye mu kaseera bwe kati si kaseera kangu naye Mukama atukuumye. Wiiki tugimazeeko tugikubye olukumu mutwe lunaku lwa kutaano ekisibo kisigaza ennaku 2 zokka. Ekisibo kisigaza lwa nkya ku lw'omukaaga n'olw'Essande. Ennaku ezo ebbiri nkwegayiridde zeenyigiremu. Mukama tumusaba kimu kyokka atufuula abajulizi abalamu. Atufuula abajulizi abalamu. Ffenna nga bwe tuli ku misingi, ffenna nga bwe tuli ku Salt Media, ffenna nga bwe tuli mu nsi abalamu, tubeere balamu okubuulira abaliddawo ekintu kye baali bayita COVID-19 ne Mukama engeri gye kitutaasaamu ate ne tusigala nga tumuweereza. Olwaleero njagala kutegeeza nti wiiki tugimazeeko ku Kanani nga tekubeerako muntu n'omu wabula technical team yange nange kennyini essaala ne tugiweereza era tuwaliwo weetatuuse. Twagala kwebaza Mukama nti ddala addamu essaala era awulira okusaba. So Sande eno njagala kuteekateeka neemuno muteeketeeke. Njagala kuteekateeka nti this Sunday service ojja gikwatira mu ddiiro lyo, ojja gikwatira mu prayer room yo, ojja gikwatira mu compound yo, ojja gikwatira ku balcony, ojja gikwatira awo nga bwe muli ewaka. Kye mbasaba nti tuzeeyo mu mbeera nga gye twalimu omwaka ogwayita nga bukya ku makya abaweereza ne mwambala nga bwe mwandiyambadde nga muweereza Katonda, nga bukya ku makya abakkiriza ne mwambala nga bwe mwandiyambadde nga mugenda ku church, ne tukwata service ne tugikuba wali. Nolwekyo teweeyambalira nga bw'olabye wa Katonda ekitiibwa akulekedde obulamu. Bangi abagamba nti ze nandiyambadde nga Mukama bw'ayagala naye ng'ate tikikyasoboka, bali ku oxygen abalala bali mu ntaana. Kati gobanga toli ku oxygen era nga toli mufu, kwolwo olunaku yambala ng'okimanyi nti Katonda omwambalidde. Ewaka mwerondemu abantu abagenda okukola emirimu, kireme okuba nti waliwo okutaataaganyizibwa ono abadde atudde concentratinze mu saavisi ate agisituseemu alina ogenda abeeko byakola. Tekijja kuba nga kyekikola. So abanaakola emirimu babeere nga bakola emirimu, abo baddeme n'okubeera ne rediyo yaabwe neetumbulwa naye nga bagiwulira off and on, naye gwe asigaddewo saavisi osaana ogibeeremu okuva lwetandika paka lwenaggwa. Tujja kutandika ku ssaawa 4 zennyini, ejja kubeera live ng'eva ku Kanani. Nja kubeerawo ne technical team yange. Tewali muntu akkirizibwa wadde okujja okwetoola ku kikomero be wantu wonna. Beere waka tujja kuweereza n'omutima gumu. Naawe agamba nja kubeera ku mulimo, it is okay. Beera ku mulimo, mwebale abazitumbula mu maduuka gammwe, mu supermarket, mu bifo ebitali bimu ebikolerwamu emirimu. Gye mba mubeera mutumbule Salt TV, mutumbule Salt FM, ffe tugenda kubanga tubawa ekigambo, essaala, buli kimu nga bwe kinaaba kyetaagisa.
twetegese mpulira nga twetegese ne Mukama atuleseewo lwa kumuweereza si lwa nsonga ndala. So Sunday service yegenda okusooka okuba eya engeri bwetyo. Jukira n'ebiseera biri ebya lockdown yasooka tetwafunako service ng'eva ku Kanani. Service twazifunanga nga ziva mu Salt mu studios. Naye kaakati egenda kubanga eva ku Kanani ng'era bwe tusobodde okutambuza lunch hours ne zitambula ne zimalako week nga tuli ku Kanani ajjudde omwoyo era nga tusindika ekisa ekyo ekiva ku Kanani okutuuka ate gye muli. Ebyo nga mmaze okubyogera oli otya? Wangi? Nti ebyo nga mmaze okubyogera oli otya? Oli otya? Oli otya? Ositiiminga? Onywako ku katangawuzi, ku kacungwa, ku kaniimu, katungulu ccumu biki? Ayayayayaya. Abantu bali mu kwejjanjaba nga n'abamu tewali kibaluma. Naye ekyo ekisingako okuba nti okwerinda kugenda mu maaso. Mwebale abazadde abakoze ogw'okubanga abaana mubasitiiminga, abakoze ogw'okubanga kati buli kantu ke banywa kaba kansonga. Kati tebikyali byakunywa bunywi, muntu ateeka okumanya onywedde ki? Niimu, mucungwa, onywedde ki? Kyonywedde oba kyolidde kibadde kiyamba ki? Twekuume, masiki zambalwe, engalo zinaabibwe, distance ebeerewo. Mutabani wange yaza okunkyalirako jjo Levikson ng'ayambadde masiki 2 n'aŋŋamba ate yaziruyisizza aludde ng'ayambala 2 buli lunaku assaako masiki 2. Oba okitegedde? So bw'obanga n'emu gw'ogira n'ogissa wansi n'ebeera wansi w'akalevu, olabika tonnaba kumanya kye kitegeeza. Ekituufu kiri nti obulwadde bulibonyaabonyeza abantu bangi, obulwadde buli mu bifo bingi. Bw'oba oyinayo abantu b'amalwaliro babuuze bakubuulire. Naye Katonda atulwanira. Katonda atulwanira, ate bw'aba akulwanira ayagala nawe obeere ng'olwana. Akola paati ye, naawe kola paati yo. Twafundikidde emisingi olunaku olwajjo nga nkutegeezezza nti kiki ky'olaba. Kyendaba ky'olaba oba gw'olaba kirala ekigenda maaso mu nsi. Puroguramu emisingi tugijja mu Zabbuli ya 11 olunyiriri olwokusatu. Bayibuli ng'egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa, kiki omutuukirivu kyayinza okukola? If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Psalms 11 verse 3. Kati nange we nasinzidde jjo ne nkubuuza nti kiki ky'olaba? Twafundikidde nga siwulidde kuva gy'oli, naye nga nzikiriza nti abangi badde bagamba nti korona, covid. Naye nze namaze ne nkugamba nze kyendaba, eggwanga ligenda mu maaso. Abo Mukama beesigisiza eggwanga tebalekedde awo okupulaninga. Era olunaku olwajjo lwabadde lunaku lwakuna, bajeti y'eggwanga yasomeddwa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa Juni. Wiiki Mukama tugimwebaliza agitumazizzaako, era olunaku lwakutaano atajja tuwangaaza. Naye bw'olaba nga bajeti zigenda maaso n'okusomebwa, bw'olaba nga kabineti zigenda maaso n'okulangirirwa, bw'olaba nga abakulu bagenda maaso n'okutuula mu bifo byabwe, paalamenti ng'egenda maaso n'okutuula, ate nga covid waali mu ggwanga, era nga be balangirira be batuubulira covid, be badispasinga concentrations, naye n'olaba nga bagenze maaso, oyigamu ki?
mujjukire mu program y'emisingi nabagamba mu program y'emisingi nabagamba nti tulina okubanga tulina ekiruubirirwa mu bulamu. Ekiruubirirwa ekyo ne bwe wabaawo omuyaga tokyerabira era tokisuula, oyongera kukipasuwinga. Twayogera ku kagambo working smart, bannabyanfuna be bakakozesa. Smart ne tugamba nti bw'osimba S waggulu, wansi wayo n'oteekawo E, wansi wa E n'oteekayo R, wansi wa R n'oteekayo T, n'otandika okujuzaawo ebigambo. S n'ogiwa ekigambo specific, E n'ogiwa ekigambo attainable. Smart, S-M-A-R-T, S-M-A-R-T. Smart kiyinza okutegeeza okuba n'amagezi, kiyinza okutegeeza okunyirira. Manya ate n'okunyirira nga tolina magezi tebikola. Kinyuma n'oba ng'oli smart upstairs and even the attire, but also in the working. So ekigambo smart kiri S-M-A-R-T. Kati bwe tuzisimba obusimbi ne tufuna S-M-A-R-T, ne tufunamu ekigambo specific, measurable, attainable, relevant oba reliable, relevant oba realistic, ne tusembyayo time bound. Twayogerako ku bugambo bubiri bwokka. Measurable tetujoogerangako, attainable tetujoogerangako, relevant tetujoogerangako. Twayogera ku twayogera ku S ey'okubeera specific, ne twogera n'ekwena esembayo wansi. Looza wiiki ejja tujja zikwasaganya. Kyangu nnyo ozoogera ne tuzilambulula nga tuna ne biblical backups ne tusobola ozimalayo. So twayogera ku being specific ate ne twogera ne ku time bound, obudde. Kikulu nnyo okubanga obudde tubutwala nga kintu kikulu. Ekintu ne kitakolebwa mulambaalo. Kibi nnyo okukola ekintu nga tomanyi we kiggweera. Neberi basomero semester emanyibwa weekoma, taamu emanyibwa weekoma. Kyova olaba balangirira omwaka mu gw'omukaaga ne baguvuga paka mu gw'omukaaga. Toyinza gamba tukoze budget kubanga ya butabalika bwe buti tujja gikola forever. Eba ya myezi 11 time bound. Kati aba planning nabo bobo balaba teba planning zero akubanga ebintu webiri oba sente weziri. Sente size zisooka plan yesooka sente. Kiwandiike kyoyagala si kyekijja n'olyoka ogamba kino kyenjagala. Oteekwa okumanya kyoyagala nga tekinnaba kujja. Being specific. You have to be specific, knowing what you want before you access it. Mu ngeri endala, ebintu ebingi bimala okuyiika mu maaso go. Okulondamu tekitegeeza nti olina plan. Okulondamu ekyo n'atalina plan yakikola. Naye ng'ebintu ebyo tebiriiwo, n'oyagala ku ebyo ebitaliiwo, ekyo kye bayita okuba specific. Ng'omaze okubeera specific,
otandika okutunulira ne biki ebinaaba bikusoomooza okukituukako. Otandika okukuba pulaani ngeri ki gy'onoyita ku bikusoomooza. Tutegeregana. Otandika okuba pulaani ngeri ki gy'onolwanyisaamu ebyo ebikusoomooza. Otandika okuba pulaani ngeri ki gy'onoobiyitako. Kubanga ky'oyagala mu buli ngeri yonna olumala okimanya otandikirawo okulaba olusozi olukiremesa. Kati olusozi olukiremesa Katonda yakuyamba okuluyitako ate naawe weeyamba olw'okugenda mu maaso. So bw'olabanga eggwanga ligenda maaso ne pulaani zaalyo newankubadde nga amasomero maggale newankubadde nga amasinzizo maggale newankubadde nga abantu bangi buli omu takyayingira kibuga, by the way bw'oba tolina kyonoona nnyo ekibuga kye kimu ku bintu by'oteeka okwesonyiwa okuggyako ng'olina ensonga. Tutegeregana. Kati tekitegeeza nti kubanga amasomero gaggaddwa n'olwekyo omusomesa kye yali agala kifudde. Being specific, it is a drive that nobody can stop. Embeera ne bwejjanga efaanagana eta ne bweyingiramu ekkomera ne bakusiba naye nga wali otegere ky'oyagala. I can tell you ojja kituukako oba tofudde. Nziremu embeera ne bwejjanga efaanagana etya, embeera ne bweyejjuumula etya, ne bwe bakusiba mu kkomera naye nga wali omaze okutegeera ky'oyagala mu nsi, bw'oba tofudde bwe bakusumulula otuukira ku kyamagero kyo. Ky'obalaba omuntu okumulyamu olukwe ne bamuteeka mu kkomero ne bakola batya? Kubanga oba yali abasingako, oba yali abavugisa kataka ku mirimo, oba yali performer and so forth and so on, ne mumugulako olutalo n'empala n'efaanagana bwetyo, tekimugaana kubasinga ng'avuddeyo mu makomera. Tutegeregana. Ava mu kkomera era n'asigala ng'akusinga. Eyakusinze talina kirala kyakusinga. Akusinga kumanya kye yeetaaga. Naawe kennyini awalana gw'owalana ekikutawaanya butamanya kye weetaaga n'okwatirwa bukwatirwa abalala bujja. Awalana naawe aloga ekikutawaanya butamanya kye weetaaga n'olumbagana bulumbaganyi bantu abamaze okubaako bye beetuukirako. Tutegeregana. N'olwekyo nkwegayiridde Katonda nga bw'ali omulamu, akaseera konna ke tulina kakozesa okwongera okukuba empenda ku ngeri gy'onootuuka ku ekyo kye weetaaga. Twagamba tulina emyaka 5 maaso gaffe, emyaka egyo 5 giri bwe giti kuva 2021 kutuuka 2026. Ne tugamba tujja kubawo ne manifesto yaffe. Bannabyafuzi batusuubiza ebintu bingi, baddembe okubituukiriza oba obutabituukiriza. Naye obutafuna busungu nakubanga ogenda kubanga onyiiga nnyo batuukeko oyogere ne mu station nawa bano bye batusuubiza manifesto zaabwe zaali za kiyaaye, beera n'ekikyo ky'ogoba. Beera ne pulaani ezisukka mu emu. Bw'oba oli musomesa ng'olina ky'oyagala, beera ne pulaani ezisukka mu emu okukituukako. Profession yo togisuula bbali, naye ate teekawo n'ekirala ky'osobola okukola okusobola okuzimba ennyumba gye weetaaga. Abamu mu kaseera aka COVID Katonda atuweereddemu omukisa nti otegedde by'osobola okukola omuwendo gwabyo, including your professionalism, okusobola okutuuka ku bintu bingi. In fact, ng'olujja olumu bwe lweggala terugaana kirooto ky'okutuukirira. Tutegeregana. Olujja olumu nga bwe lweggala
terugaana kirooto kyo kutuukirira kisigala kigenda mu maaso. Nyina mukwano gwange omusomesa simanyi oba agenda kuddamu okusomesa kubanga asomesa mu institutions, naye bizinensi zaakola kati ezamujjira mu 2020 kwazimbye n'amayumba g'abapangisa eyali asula mu nyumba za gavumenti zeewuunyisa. Ate ng'ali very fast. Jjukira nti abasomesa bano bagezi be batuteekamu amagezi amasome ge tulina, naye ekibi nti babadde nga basigala wali we bagatuteeramu ffe ne tugenda mu maaso. Batono ababajjukira, abalala babajjukira, abalala tebabajjukira. Naye omusomesa n'omuzadde bandibadde bajjukirwa buli yayita mu mikono gyabwe. Wandibaddengawo olunaku lw'ogamba nti kangende ndaba omusomesa wange. Naye kati ali more specific, byayagala bingiko, twatudde ne tunyumya, naye ng'akulaga nti byayagala bw'obitunamu gwe wekka noddamu n'otuna omusaala gw'obusomesa bwe. Weewaawo Mukama yamuwa omukisa asomesa amasomero agasukka mu 3. Asomesa amasomero agasukka mu 3 ate gonna gamwetaaga. Naye ate eri bizinensi gy'olaba kati nga yeesobola okutuukiriza ebirooto bye. Mu bufunze kyenjala okugamba nti ensi teyeebase nawe togenda ne weebaka. Wangi ensi teyeebase naawe tikakutanda n'ogenda ne weebaka. Ekyokubiri njagala okwogera ng'omusajja wa Katonda nga nkubulira amazima agagenda mu maaso nti newankubadde nga gwe omulimu ogwo gukyaliwo, wandibadde opulaninga ebintu ebirala nga 5 kati by'osobola okukola. Kubanga embeera bw'ena agenda bweti, banks ziri mu kukola losses, company ziri mu kukola losses. Bagenda kuva ku kusala ku misaala batandike kugoba. Nga situation yeeyogerera tewaliwo Ministry ya Labour oba kooti egenda kuwolereza. Sikugambye nti resigninga, sikugambye nti bagenda kukugoba. Bayinza okubanga mwe bagenda okugoba bonna toliimu, naye kirungi ebintu ebitono bigenda okubaawo nga wawuliriza ebigambo bino mu misingi era nga w'okudda omanyiiwo. Tewali kaseera ka kugayaala, kozesa buli kadde k'olina olabike nti osobola okubaako ekintu ky'okola ekipya. Improvise, baako ekintu ekipya ky'oyiiya okuyambako ekyo ky'obadde okola. Baako ekintu ekipya ky'ogamba kino kye ngenda okubanga nange nzimbirako. So bagenda okugamba nti gwogo basazeeyo nga te tikikwetaagisa ate kugenda malwaliro okuteekebwako macupa. Nyina abantu bangi benjogera nabo mu position yange, bannannyini mabanka oba banks zistruggling okukamala, ne bwe zinaakambwalira be babanja okubakambwalira tekina kye kiyamba. Ne bwe bagamba nti ekintu kyo tugenda kitunda era tuwali akigula. Baagala okugoba abakozi, abakozi balina looni nazo ze batamanyi bwe bagenda zisasula. So ensi eri mu dairema, naye ate remedy weeri nga tuwuliriza ekigambo kya Katonda. Tuddukire mu Katonda, twekweke mu Katonda, twenywereze mu Katonda, tusabe amagezi ga Katonda. Fissaawo akadde, soma Bayibuli, kwata endagaano empya,
soma Matayo, osome Makko, osome Luka, osome Yokaana, soma ku bikolo by'abatume. Ebintu bingi bye tusomesanga tomanyi na kubikkula. Soma ku Zabbuli, soma ku kitabo eky'engero, ddayo eri mu Kuva, genda osomeko mu Exodus. Buli lunaku weeweeyo ddoozi y'ekigambo kya Katonda. Buli lunaku weeweeyo ddoozi y'ekigambo kya Katonda, musabe amagezi agasobola okusavayivingira mu mbeera efaanagana bw'eti. Wangi amagezi Katonda agalina agagenda okuyamba okubeera omulamu mu mbeera efaanaganako bw'eti. Byonna nga bwe tubisoma mu Bayibuli, era byonna bwe bityo bwe biri ebiramu, era byonna bwe bityo bwe biri ebituufu, era byonna bwe bityo bwe biri eby'amazima. Byonna nga bwe tubisoma mu Bayibuli. So badde agamba nti bwe njogerako ne CEO bannange bali mu buzibu. Obuzibu obwo neetaaga okubuliramu ate abakozi nti musale amagezi. Osobola okuba nga oli survivor nga gwe olisigala mu companies olw'okuba nga oli performer, ate osobola okuba nga bajja kuzibiriza buzibiriza bakufirwe nga tebalina kyakukola kubanga nabo tebajja kukozesa muntu gwe batasobola kusasula. Tukaabirire nnyo Katonda buli muntu asabe, kubanga tetusobola kumanyira ddala ennaku zino 42 ze zisembayo oba oliwo endala. Bwe wabaawo endala obwongo ogenda kubwebasa, omubiri ogenda gugamba gulekeraawo okubanja ebyokulya. Emitego giteekwa okweyongerako. Nabagamba nga njogera ku series zino ez'okumanya ky'oyagala, being specific, working smart, nti mu buli ngeri yonna omuntu amanyi kyayagala ajja kukifuna. Mu buli ngeri yonna omuntu amanyi kyayagala ajja kukifuna. So Katonda nga bw'ali omulamu, nsaba akulage ebintu ebipya. Katonda abiraga, era ayagala oleme kubanga ate weesibawo mu bikadde. Tusome Isaaya. Isaaya essula 43, Isaiah 43, 18 to 19. Balukuteereyo. Bayibuli egambye bw'eti nti temujjukira ebyasooka okubaawo, so temulowooza bigambo bya dda. Laba, ndikola ekigambo ekijja, kaakano kirirabika. Temulikimanya? Ndikuba oluguudo ne mu lukoola, ne ndeeta emigga mu ddungu. Esigaleko ey'Oluganda ku TV, ate nkusomere n'eku y'Oluzungu. Isaiah chapter 43 verse 18 to 19. Agambye atya? Do not remember the former things, nor consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth.
Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and the rivers in the desert. Meaning that even when the situation looks as a desert or a wilderness, still there is a remedy. Embeera newankubadde ng'etunula nga ya ddungu, embeera newankubadde ng'etunula nga ya lukoola, wakyaliwo ekyokukola. Katonda akuba ekkubo mu lukoola, Katonda aleeta emigga mu ddungu. Okulowooleza mu bikadde kiremesa omuntu okufuna ekipya mu bulamu bwe. If you want to be specific and pursue something in your life, you have to let the old things go. Olina okukkiriza ebikadde bigende. Bw'oba okyalina emmeeme y'ebikadde, ekipya gwe kennyini gw'oba okibuzizaako we kinaatuula. Nolwekyo nkuweerera amagezi nti lowooza, ate lowooza ng'odda mu maaso. Tozza bwongo obwo mabega. Ebikadde waakiri obiyigirako n'oga nti okay, era lockdown yatukwata tetwetegese, nali suuliranga na kigambo lockdown, saasange bamuwadde n'ekikumi. Apparently kati wenywezezza, okwo tekuba kulowooza bikadde. Okulowooza ebikadde Bayibuli kwegaana era naawe kwoteeka okwewala. Kwe kulowooza ebikadde n'ozinga emikono n'ogamba tufudde. Kwe kulowooza ebikadde n'ozinga emikono n'ogamba kati omutenda kyakukola. Kwe kulowooza ebikadde n'ozinga emikono n'ogamba nti weewaddeyo. Weewaddeyo embeera kyeyagala kyeba ekukola. Ewaffe Masaka bagamba nti atakulekera tomulekera. Ennyanja ekutta omira. Wangi? Atakulekera tomulekera. Ennyanja ekutta omira. Naye bangi abasurvivinga. Bangi abasurvivinga. So toteekwa kubanga otudde na butuuzi mu lyato. Tewaliwo kizibu kibaddewo. Bwe n'olyoka otongoza engeri gye mugenda okufaamu. Tutegeregana. Tosobola kuba ng'otudde butuuzi mu lyato kubanga ennyanja etta abantu, n'osikayo ebikadde, yatagundi, eryato tina na kizibu kyalibaddeko, naye nga gw'olaba mwafudde dda. Kiba kitegeeza nti abo abali mu lyato gw'ogenda obaleetera okufa. Abantu abamu batera okwagala okuyima ebiboozi ebyo ebibooziboozi eby'ekisiru. Oba mugenda Ggulu, oba mugenda Masaka, oba mugenda Mbale. N'atandika obawa emboozi nti eri mu maaso nga gye tunaatera okutuuka, emmotoka bwe zittira ennyo abantu. N'omubuuza nti ani abikubuuzizza? Wetuyita wonna okuwangula, waliwo bangi abafiirawo. Ekyo kandeke ng'okirowoozaako, tugendeko mu bulango katono, tugenda kubawo obulango butono bwa Pentagon. Mwebale kuzimba Pentagon, ate tukomewo tuwumbewumbe program. Mukama abawa omukisa.
Noonya w'okwata ne guno omukisa gwaffe ffenna. Omulokole n'atali mulokole ogenda gobolola mu pulojekiti eno. Kano akalango okaba kawanvu kubanga njagala ekigambo kituuke ku mwoyo gwo. Oweeyo n'omwoyo ogusanyuka. Eyo gye tutakulabira Katonda akulabe. Oveeyo ng'odigida kubanga ova kuteeka sente za kuzimba Pentagon mu akawunti ya banka yonna gye tunaba tukuwadde. Kama akuwa omukisa ng'okikola nga kiva ku ntoba ya mutima gwo. Tulina akawunti mu Centenary Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 31 0 mukaaga 00 mukaaga M. The account where you can put your contribution in Centenary Bank to build the house of the Lord at Canaan Land, the Pentagon, is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 31 000 6 0061. We have another account in the Bank of Africa. The account is in the names of House of Prayer Ministries International. Account eri number 7 mwemu 53 0 emirundi 3 2. The account number in Bank of Africa where you can put your contributions to build the house of the Lord at Canaan Land, the Pentagon. The account number in Bank of Africa is in the names of House of Prayer Ministries International. It is account number 70 71 53 0002. Equity Bank, where you can put your contributions to build the house of the Lord at Canaan Land, the Pentagon. The account name is House of Prime Ministers International. Account number 104 320 174 5243. Account eri mu mannya ga House of Prime Ministers International. Eri account number 14 320 174 5223. DFCU. You can go and visit any branch of DFCU. The account name is House of Prime Ministers International. Account number 015 636 589 18787. Account eri mu DFCU kwoteeka sente za Pentagoni eri mu mannya ga House of Prime Ministers International. Eri account number 0M5 mukaaga 3 mukaaga 589 M87 n'esembyayo 87. Eri account eri mu DFCU. Mu Stanbic Bank. Stanbic Bank account mu Stanbic Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Account number 93 00M 85 0584. If the Spirit of the Lord is convicting you to be part of this project, to build the house of prayer, the Pentagon, and the magnificent parking, the account name is House of Prime Ministers International. The account number is 903 001 856 058. Lastly, 4. Those are the 5 bank accounts that we have opened up to see that we can put together the monies that we have so that we do this great assignment. We have given so far 5 banks and 5 accounts. Centenary Bank, Bank of Africa, Equity Bank, DFCU, and Stanbic Bank.
tukola mu ggwanga lino nga titumenya mateeka, yensonga lwaki tusobola okugulawo account. Tujja kubeera beesigwa, naawe Katonda talikwerabira. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yeebazibwe, yeebala abakuuma, yeebala atukuumye, yeebala atulabirira, yeebala abalabirira gye muli eyo. Muli mutya tukkiriza nga gye muli, ate mmwe muweereddwa omukisa nti mutulabako ku TV service zadda ku radio, zadda ku TV, naye twebaza Katonda nti abakuumye, era ye ssaala gye tusaba nti yonna gye muli Katonda yongere okubakuuma. Nzize nno nga nzize kutegeeza nti amasimu amangi agabadde gatukubirwa bammemba bangi okuva mu nsoda zonna nga baagala kumanya ennaku zino tuwali amanyiddiro ezirikoma, ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo bikolebwe bitya. Ne tukituulamu ne tukikkaanyaako n'abasumba n'abakadde ba House of Prayer Ministries International, ne tugamba tuddemu tuzuukuse enkola yaffe gye twakolamu luli. Tubadde twagiwummuza kubanga twaddamu ne tukuŋŋaana nti tubawe akawunti ziri era ze tutaagatta ku akawunti za Pentagon. Muzijjukira akawunti eziri mu Absa Bank, tetwazigatta ku za Pentagon olw'ensonga nti zo zibeera mu operation, sente zigendako nga zivaako. So ze twabawa ezikwatagana n'ebya Pentagon ezo tezikwatwako. Nolwekyo kwata ekitabo n'ekkalaamu tube nga tukuwa akawunti kw'osobola okubanga oteeka tithe yo during the week, oba ku Saturday, oba ku Monday, any day, oba kw'osobola okuwa yalinga sente, oba kw'osobola okubankingira online ng'oli mu Uganda wano okola standing order. So for those of you who wanted to get a way of paying your tithes, we are bringing up a solution right now. Get a pen, get a book. The account number that I'm going to give first is an account in Uganda shillings. It is in the Absa Bank. It is in the names of House of Prayer Ministries International. Yes. The account number is 600-297. I repeat, 600-297-6801. I repeat, 6801. Account here eri mu Uganda shillings, eri mu Absa Bank, eri mu Manyaga House of Prayer Ministries International, eri account number 600-297. Kangiddemu 600-297 680M 680M. Eyo ye ya Uganda shillings. So if you want to pay your tithes or your offerings in the dollar currency, the account in dollar currency is also in Absa Bank in the names of House of Prime Ministries International. The account number is 600-479. I repeat, 600-479 3410. Akawunti mu dola gy'osobola okuteekako akawunti yo mu Absa Bank mu ttabi lyonna ly'oboogezemu mu ggwanga eri akawunti namba 600-479 600-479 34M n'esembyayo 0. Nsaba Katonda abakulembere ng'ogenda okukola, Katonda akuwa okukwasa kyonna ky'oba ogenza okukolako omuyiggo gwo, ate ojjengako ekya Katonda naawe osigaze ekikyo. Basabira okukulaakulana, basabira okweyongerayongera mu mwoyo, basabira okweyongerayongera mu byenfuna, basabira obutaddirira. I pray for you to keep growing in the spirit, to uphold the covenant that you have with God, the covenant that you have with Jesus. I pray that when you wake up to go to work, God goes before you and works with you
I pray that you succeed and pay your tithes, your offertories, and then you remain with what can develop your life. I pray that God keeps protecting you. May the angel of the Lord encamp around you to protect you on everything in Jesus' name. I pray that until we meet again to have the fellowship in the church, none of you will lose lives. Nsaba Katonda abakuume, tewali n'omu agenda kufiirwa bulamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abakuume, mubeere beesigwa n'ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo, wulira amaanyi ng'obitwalayo, naffe tugenda kubeera beesigwa nga tubikozesa. Akawunti ezo zetubawadde za njawulo ku ziri eza Pentagon kubanga zino zo zibeera operation. Mukama abampeera omukisa, aloziyase bugingo ge gange, on my knees for you always. God bless you. Soul Television, Femunyo. Mukulikireyo ddala mu bulango bwaffe. Leero tubuleese bubiri nga budiringana. Aka Pentagoni naye ate engeri gye luli lunaku lwakutaano banja batafunye concentration mu wiiki. Ekibuuzo kye mwali mubuuza mu wiiki ng'etandika nga amakanisa gaakamala okulagirwa n'amasinzo gonna nti tegagenda kuddamu okuggulawo okumala ennaku 42, naye ng'ate abamu olugi lukyali luggule okubaako gy'okolera nga mubuuza tunaakola tutya, tugenda kukola tutya ku bimu bya 10 n'ebiweebwayo. Yensonga lwaki ttiimu yaffe yavaayo ne solution ng'era bwe twakikola ku mulundi guli ekiseera bwe kyali kituuse nga abasinga obungi bakkiriziddwa okuddayo okukola era nga babuuza ekibuuzo twavaayo ne akawunti ezo. Tetuzigatta na za Pentagoni kubanga zino ze zikolesebwa okuddukanya emirimu gino. Pentagoni yalinda kuzimba. So Mukama akuwa omukisa bw'oba ng'ogenda kukeera mu banka to pay your tithes and offerings, oba ng'ogenda kukeerayo kuwaayo ssente za kuzimbira Mukama nnyumba. We tukomye Ndesemba gambe nti ogenda n'otambula n'omuntu, omuntu oyo ogenda okuddira ng'anyumya nti ekkoona lye mwolekedde bw'oyisaawo amakoona 2, awo bafiira bulijjo. Awo ne baagundi we baafiira. Awo ne baagundi we baafiira. N'owulira nga weetamiddwa. Ebiseera ebimu abantu era banyumya batyo, entiisa n'ekwata driver. Awo ennyini namwe ne mugwawo. Ky'obulaba nga wabeera obubenje bubeerawo nnyo. Tetutera kumanya biki ebyabadde byogerwawo. Naye ebiseera ebisinga ekibooziboozi ky'abafiirawo nnyo kye kireeta akabenje akalala. Ekibooziboozi kya mu kkoona eryo ekkoona gundi mwe yafiira. Buli kigambo kye twogera kiba n'omwoyo gwe kitonda. Wangi kiwandiike. Buli kigambo kye twogera kiba n'omwoyo ate gwe kiba kitonda. Ky'obulaba mu mbeera bweti weekwate solti, weekwate enjiri y'okusolti, weekwate emisingi n'abantu aboogera nga teboogera kutiisa, nga teboogera kukanga, nga teboogera ng'abagamba nti Katonda entebe ye yagivuddemu. Katonda akyali mu ntebe ye. Katonda ali mu ntebe ye afuga. Bw'abanga ali mu ntebe ye ng'afuga, tuba tuyina okwegendereza. Tuwaanaani, tuyimusaani, tusukkulumyani. Kyegambye nti ennaku zino twetaaganya ekigambo kya Katonda kubanga bwe kisukkuluma embeera evaawo. Naye abantu bennyini bwe basukkulumya embeera ebalya. Judith Babire we yayimbira n'agamba atya nti ekigambo kyo kisukkulumye buli mbeera. Ndutandike. Nasinza n'emmeeme yange, nasinza erinnya lyo, navunnama ku nnamulondo yo,
Nasinza erinnya lyo Yesu, erinnya lyo n'ekigambo kyo bisukkulumye okusinga byonna. Bakabaka b'ensi bavunnama bwe bawulira erinnya lyo Yesu, erinnya lyo bwe lyatulwa buli viivi lyonna livunnama, na buli lulimi lwonna lwatula ti ggwe Mukama nasinza erinnya lyo. Musinze nange nasinza n'emmeeme yange Mukama waffe nasinza erinnya lyo. Navunnama Yesu kunnamulondo yo nasinza erinnya lyo. Amiina. Munkubireko mu ngalo mmanyi kye mulimpa naye nga owulira kati nga eddoboozi lye lisobola bulungi okuyimba. Mwebala okunsabira neeyongedde okutereera era ku Sande tugenda bawa saaviisi nammwe mujja kwewuunya. Naye Katonda akugambye mu Isaaya 3:18 ne 19 titojjukira bigambo bya dda. Ebirowoozo bireka kubiteekako ebyo ebyasooka okubaawo, kubanga Mukama akola ekigambo ekijja. Embeera luli esobola okuba nga yakukwata teweetegese, naye weetwogerera ku mulundi guno embeera naawe osobola ogikwata amavumbavumba n'ovaamu nga olina by'okolera ddala eby'amaanyi, nga ne COVID ne bwali balangiriddwa nti kati aviiriddewo ddala, ng'emirimu gy'egyo ojja kusigala ng'ogikola. Tutegeregana. Nolwekyo nkwegayiridde teweebasa mutwe gwo, teweebasa birowoozo byo, tokkiriza beebaffu kunyumya naawe. Abantu bangi abagwa ku bubenje olw'okutambula n'abantu abatalina mwoyo. Abatalina mwoyo mu ngeri ki? Abaggwamu omwoyo olw'ebizibu. Ensi eno Mukama ffe yagamba nti erimu ennaku. Ennaku eyo eri mu nsi ekyewuunya ekigiriko tesosola. Teriiko nti bano balokole, bano si balokole. Teriiko nti bano baagala Katonda, bano tibamwagala. Bonna ebatomera. Naye guruupu eno ekkiriza Yesu agigamba naye mwe mugume kubanga nze mpangudde ensi. Yokaana 16:33. John chapter 16 verse 33. Mu nsi mulimu ennaku naye tugume. Tiyatugamba nti naye tutye. Tiyatugamba nti naye tweraliikirire. Tiyatugamba nti naye twekaabire. Yagamba wadde mu nsi mulimu ennaku naye tugume kubanga ye awangudde ensi. So mu buli ngeri yonna bw'olowooza Yesu kye yayitamu ate nga missoni ye yali ya bulokozi kutulokola, naawe manifesto yo ne bw'onooba oyita mu kingoli ne Yesu ejja kutuukirira. Era saagala opakuke otandika ogamba nti time bound, time limit gye nali nateekawo, nsaleesale gye nali nateekawo ngigyeewo olwa COVID. Eyeesiga Mukama takyukakyuka bw'atyo. Bw'obanga wagamba nti omwaka guno 2021 ku bintu byo by'oyagala okutuukiriza mu 2026 bibe nga biwedde, ng'ogamba nti 2021 December nja kuba mbimaze, newankubadde nga kati waliwo embeera etategerekeka, tosooka kulaga kubuusabuusa. Yongera bwongezi ku kukkiriza kwo. Okukkiriza kwo kwongere amaanyi. Lift up your faith. Laga okukkiriza kwo yongeramu amaanyi.
ojja kwekanga nga wemeeka Katonda akube kuba watali kkubo ng'akukubidde ekkubo ng'okoze n'ebisinga bye wali osuubira mu mwaka guno. Kisobokera ddala okukola ebisinga bye wali osuubira ng'ate tobbye, tolina mivuyo gy'olimu, tolina kasasiro gw'olimu, naye nga Mukama akutemedde ekkubo kantu katono bwe kati. Katono bwe kati. Ennaku zino abantu tebakyanywa birala nnyo. Basinga kunywa kacaayi. Kacaayi akalimu akatangawuzi, akalimu enniimu. Bwe kati katono. Ku restaurants na wanawa. Oyinza okwekanga nga Katonda yakuteekerateekera okuzimbira ennyumba kutunda caayi yekka. Katonda nga yakuteekerateekera okuzimba ennyumba kuyita mu caayi. By the way, nammwe munyiikire okubanga munywa ebintu ebyo ebyokya. Nagambye nga ntandika buli kyokola kati kikole nga kya nsonga. Ntawani wange Reviction yazze jjo okundabako. Najja ng'ayambadde masiki 2. N'aŋŋamba nti yawezezza emyezi ng'ayambala masiki ezi ne ttiimu ye, Reviction ttiimu yonna. Masiki 2. Bwe baba bazigyeko nga bali waka kacaayi ebirungolungo ebiri awe abantu kati ssebo bejjanjaba. Naye ensonga ki ey'okukuuma obulamu ng'ate ogaanye okulowooza eby'okkola? Kuuma obulamu, lowooza eby'okkola. Kuuma obulamu, kola ng'ataliva mu nsi. Kuuma obulamu, tolekerawo okulowooza ne bw'oba weebase. Ekyo ky'ogenda okupakira mu mutwe gwo ky'ogenda okufunirako ebirooto. Bayibuli ekugambye tolowooza bigambo bya dda wadde ebyasooka okubaawo, kubanga Mukama akola ekigambo ekijja. Era n'agamba togenda kukimanya. Okumanya ekigambo kya Katonda, you give him your attention. Kiwandiike. To know the new thing that God wants to do in your life, you have to give him attention. So tweyongere okusaba, tweyongere okumunoonya, tweyongere okwegayira. Ennaku 14 ez'ekisibo tusigaza lwa nkya Saturday, tusigaza n'olwa Sunday. Sunday eyo Katonda agenda tukola bulungi. Saawa 4 zennyini ojja kuba oli ku TV yo ne ku radio yo nga Salt ekutuusaako service okuva e Kanani, nga service eyo terina bantu baliyo okujjako technical team, naye ng'ekutuukako n'otomanya na kumanya nti kikyate ekigenze mu maaso. Wabula tugenda kubeera omukisa eri abantu bonna abalina omubiri, abalokole n'abatali balokole. Ne munno mugambe gwe wennyini gw'onoowa obujulizi nti ekisiibo kino ddala kyali kyange. Oba obadde osobodde okusiiba oba tosobodde kusiiba, ffe twewaddeyo mu mbeera yonna. Mu mbeera yonna mw'obadde ondabira, Yesu ye mujulizi, siyosangako kusiiba. Siyosangako kusiiba, siyosangako kuweereza. So Katonda oteekwa okumwagala n'okwagala by'oyagala awatali kulegeza mukono. Oteekwa okwagala Katonda n'okwagala ebyo by'oyagala awatali kussa mukono, awatali kulegeza mukono. Ewaffe Masaka bagamba nti asiika obulamu tassa mukono. So obulamu kati bulinganga bwakusiika. Tozikiza muliro ogw'omwoyo, tozikiza muliro ogw'ebirowoozo, tozikiza muliro ogw'okukola ekyo Mukama kyaba akuyambye okukituusaako emikono. Kikole, tonyooma mulimo. Nga bwe gambe nti kati abantu banywa nnyo kacaayi ako, kacaayi akalimu bu spices obukwatagana n'okuba nti bulwanagana n'ebisenyiga. Oyinza okwekanga nga gweyo ye bizinesi Mukama gy'akuwadde ozimbe kalina. Naye ate bw'odda mu kupimaapima diguliiz oba ne banka gy'okolera oba na biki, oyinza okwekanga nga ofiiriddwa omukisa gwo. So one thing I know is that nothing happens when God has not prepared a solution. Buli ekijja Katonda amala kuteekateeka kyakuddamu.
kino kitwale Katonda amaze okutema ekkubo awatali kkubo. Alonzi Asibugingo gegange kambalekera amawulire ga Salt TV ne program za Salt FM. Tusinkane ku Sunday mu service ngoli ewaka gy'oli. God bless you. Stay highly safe and sound in Jesus' name.